entabalo z'abedda zakungula bitigi naye abawangeeri ki era nabaki asobola okubeera ng'atambuza omumwa ng'oluzingo ku muyiyiro. Ekyamazima kugulu kwa kibe kusula kulindirira omulabe. Kati nze nkutte ku bingi biri kitya olw'ensonga nti bazoogezanga nnyo abedda abaatusooka baagambanga enkende nga ziri mu mmere yaazo nti kiri kitya nange ne ŋŋamba eyo mwabeeyo kiri kitya kasukaali nkongeremu oba nedda. Abatabadde omunafu atabaala omulima si mulala ye nze Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro nkange yanvule nantagwira kyeya kimu kiwoowoolo munnyogwavu atalina mazzi talya saava omwana ow'abambejja omukemfu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi olulimi Oluganda mu nsonna lulimi eno ey'ekinini empombera ennyere yagalwa abantu ate buna wonna mu sseŋŋendo nnabulamu nga ndi ku BMTV Africa ekuleetera ebinyuvu era ebinovu w'osinziira okubeera nga weenuguuna anti babiri ababyegunuusa ate ng'omuvubuka alidde omulomyo. Ekinogezi ky'olulimi Oluganda kye kikusemberedde era teweebuuza ntawaata oba okubuuza munnange akambe akabenge gwe tuula kalira wamu ng'ekkuutambogo bwe likkalira ne litereera obulungi ku kanyomo. Ndyoke nkulojjera ennonze ng'ekyeya ky'essana. Era olunaku lwaleero ngenda kusomesa ku kibbo. Kansooke nsomese ku mukeeka. Oba oli awo ate ekibbo kinaaba kya lulala. Omukeeka ogumanyi kukomawa bajjajjaffe bayagalanga nnyo emikeeka. Era amaka g'Omuganda tegaabulangamu mukeeka baganda bange. Basseruganda bannanganda bannyinazi. Omukeeka kitiibwa ky'amaka naddala eri abakyala gino gy'emirimu gye baakolanga mu budde obw'eggandaalo mu mirembe nga bali awo batuddeko awo n'aluka mu biseera bye eby'eddembe n'aluka awo omukeeka. Era omukyala atamanyanga kuluka mukeeka oyo munnange yabeeranga kireebereebe ng'omufu atannaziikibwa mu balamu tajaayo ate ne mu bali emagombe tajaayo kuba tannagenda ali awo atyo oba kireebereebe nga nvubu bagisaba amazzi bagisaba omusolo nti nze ndi wa mu mazzi bwe bagisaba ogw'okulukalu nti ndi wa mu mazzi ate bagisaba ogw'omu mazzi nti ndi wa ku lukalu. Otegedde envubu engeri gy'eri nampawengwa ku lukalu ebaayo ne mu mazzi ebaayo nampawengwa nga nvubu bwe bagisaba omusolo ogw'omu mazzi nti ndi wa ku lukalu ate bagisaba ogw'okulukalu